Minister. Chichi echiba echatukawo wakati wo ne people power chichi bulikadde oyanika nokomerera chiva ku chichi mu kukanya twale mu kukanya kubanga waluwe ngombo omukuru Bobi Wine jatero kosa nagama nti bitayina makuru singwa makuru naye mukalulu obono nya nze nali nkoze ko shows mu bisera bya show ofukamira no mtu ko tandi fukamira kubanga obo yagala gule ticket mu batugenda mu political knowledge political commercial knowledge kitegeeza nti bw'oba tokozza okwesimbawo buli muntu yenna oteekeddwa okubanga obumuwuliriza n'omuddamu according ne bw'abeera mu siru n'omuddamu ng'obusiru bwe obuli mu by'obufuzi Bobi Wine kati waali anoonya feva y'abantu ne wavaayo omusajja n'agamba nti banne Bobi Wine toli mukomeri toli mutayirire okumalawo empaka sumula busumulu zipo n'ebbatuni ku mmeezi akasente oli muki ekyo kive mu ddiiro kubanga bw'onaamuyigino walinga n'otamuddamu oyo omufiiriddwa ate agenda kunyumiza abantu abalala mwenda kati mulongolwani otandika okufiirwa abantu mu ngeri ya gamba nti ebiina amakulu sibitalina amakulu sibiwaaki ekyokubiri nze etera okwogera ku kye bayita tribal knowledge bwe tuddamu tribal knowledge ekibiina ky'ebyobufuzi kitandikirwawo ku misingi ebiri ddiini na mawanga ky'ova olaba DP mainly abaganda abakatuliki Bwebanga DP omwalire kulemberwa mawa afa mu Northern Uganda. This is not tribalism. Naye amazima. Omusingi gwa DP musingi gw'Abaganda abakatuliki. Bweba obwalire kulemberwa mawa kitegeeza ennono yaye givuddeko. Kabaka yekka n'obote bwe bali beegatta. Beegatta ng'abakulisitaayo abalango n'Abaganda. Kakati people power webe etandikiddwawo. Erimu omusaayi omutabike kubanga omusajja bw'afumbirwa. Atwala nnyo doctrine ya mukazi we kitegeeza people power esigala si ya Abaganda fully. Era nze siwagira nze nga nze Dr. T. Nagamba bwe nti Bobi Wine. Abo bonna abali ku lusegere nga be ba Bukenya be ba Ssejjombwe be ba Kasembatya bejjeeko. Ekyo bw'ona kiwulirwa jajjaga oli tribal naye abo abasajja abali mu kibiina nga baggwanga lyo. Babi nyo. Ate wawo mwebalinga baina chebagatako. Kati basajja mivula agaseekoki. Nyanza agaseekoki. Nyanzi agatakoki. Abo nabo nabayingidde abapya simanya basimanya baani bano be nalabisima basegona baani banambozi bagenda kugatakoki. Bajja kusunga. Bamobilaiza. Embeera z'abantu b'omusendero kusunga, kukeneka, kulwana, kuseketerera, kuroga, kufumita kintu mukka. Kati gw'oli eno ogenda maaso. Barudde mu politics ne bakona bw'oba oyingiza Abaganda mu kibiina ky'otandise ekipya toleeta nkonwa kubanga bo babaddewo ebbanga kyoyagala ogabano bonna nkonwa zibaddaawo nkonwa kati seggonango gyeko obwe mupya agenda kufuna kifo ky'ekirala awo yakoma yakoma kati ate Bobi Wine olwayizinze ng'omuntu abavubuka gwe bakkiririzaamu ku lukalu lwa Afirika lwonna ng'okuba border to border okuba Central African okuba Sub-Saharan region amawanga gali wansi w'eddungu Sahara okuba ddungu Sahara okuba West Africa okuba Europe okuba ebizinga bya Scandinavia kati kitegeeza mind ye ino okulikulutinga abaana abato nabagamba nti kibi nnyo kubanga ebyobufuzi biyingiza buli azze mu kibiina ekibiina ky'ebyobufuzi kirina kubanga toyiza KCCA whereby nti buli muntu ajingira kuba amanyi ya gavumenti ate oba omuntu wabaye ayina kyalabye mu bulamu bw'ensi eno omuntu bw'akula yeetongola Bobi Wine atuuse okwetongola ne bw'ona atambula ne ba Eddie Mutwebo naye nga toleese ba politician be wawulira edda mu bbiri ena nga balwanja ku CBS mu mambo bado abo baakona tebakyalina idea Chofura, bamu yingi zamu politics wa Museveni mubi, politics wa kuwa busefuria, waba BSJ. Nze singa nze Bobi Wine, singa BSJ, simu sembe ilangane simu yesi jirina. Ideas ze nkate. Atenga yomusaji ya musobolo kula ikanti ya mwa foundation. BSJ ya mwa foundation chiji atalina. Tu inza gabachi otalina. Mukazi wange tayi inza kuzala mwana muzungu na nimba mbu. Mufamile fali yomuzungu. Emiru jitwa yi Bobi Wine ingatana inge na politics inga aline Dr. Chiza BSJ. Eya kona ansobi. Eya akola nsobi bwe mbanga kati kankulaga ekintu kimu kizibu kochi okuva mu timu eri mu region n'agenda atendeka Madrid tajja gaba kyatalina bannabyabufuzi bebamu abaalebwa bbiri gumu
bebali mubiri mukaga, bebali mubiri kumi na gumu. Bobi Wine nga muyimbi, kati obayise mwegasse mu kibiina mukolomu yeye, bagenda kukuba. Bagenda kutandisa politics wa Museveni mubi, bannabyabufuzi bonna batundira ekintu eki Museveni. Kyekibafuula abajega. Ndize bwe mpulira ngaoza Museveni must go, ndaba otandisa okubeera omujega, kuba Museveni si kyekizibu kya Uganda. Bw'aba emyaka 75 akula emyaka eki agende. Ne bw'omuwaayo essanja, Bobi Wine bw'atayitamu kati, nanga ntize kati ngenda kutambula. Mbale 226 n'okweyongerayo. Kitegeeza tandika okuzimba, ne bw'onaazimbira ku bayaaye, naye ng'obazimbidde ku bayaaye b'otegeera. Omuyaaye Bobi Wine amumanyi, nitamanyi kirimwongo bwa Nambooze. Kubanga mbyobufuzi amusinga amagezi emirundi egi. Kati otosobola muteeka wansi wa kibiina kyo. Kubanga buli gw'oteeka wansi w'ekibiina kitegeeza omusinga amagezi. Kati kibi okubeera n'abantu nga 8 mu kibiina nga bakusinga amagezi. Kati okwata otya Lubega Mukaaku, omufuule muwaire kutoka commission. Lubega Mukaaku amanyiki nga n'ekibiina kirimu abantu 2 n'enswera 4. Oyo political commercial knowledge, nze nabagamba, siwagire emyalimbi. Naye Museveni nakkiriza nti ffenna tusinga amagezi. That is the truth. Kati omuyitewa. Odde mwebyo. Kitegeeza mwenna mukolera Museveni. Bw'oba otandisa ekintu ekipya. Kipya. Kizimbire ku bantu basatu b'omanyi aboogera olulimi lw'otegeera. Okusinga okuleeta abalamu w'ezennamba abagenda okukuba. Bayibuli egamba nti omulabe w'anaavanga mu nju yo. Always. The setback for every organization ebeera abantu abakumanyi. Mikwano gyo abeggwanga lyo. Abaganda banansonyi nibagenda kutabangula ekibiina kya Bobi Wine bakiyuzeyuze ate badduke badde mu kirala ekinajja nga bwesibye ennyo ku Baganda ngaate Dokita nawe oli Muganda okoledde Buganda kiki muyine enkwe singanjo gedde kumulala bandi malema biri nsi ali mu kuwabira Bobi Wine si Muganda munne yayina kwemulugunywa kwe aha anti oli asobola okwebuuza lwaki baba nyankole tebemu Museveni bwe yalinga akwata Kaifula twatuloza agenda mutematema amulie ne wali lwaki nti bo balina engeri gye bakwatamu obutakkaanya bwa kati obwaffe lukwango alwanyisa Musisi Nabira abaana ne Lukwango bonna baki kati badduse emisinde beyiye people power bo baakona dda baale mu future abwe yabalema dda politically they are political failures they are political dwarfs bannakalanga mbyobufuzi kati ate bakusinga political knowledge kuba babaddewo Ogamba amagezi ago tagetaaga tegamugattako eggunju liri enkoko n'engo esobola okulya enkoko n'embuzi kyokka eggunju erimaze emyaka 4 ku kyalo lisinga engo ezzeeko olunaku olumu kitegeeza amagunju gamanye ewali enkoko amagunju gamanye ewali enkoko nga tewaliiwo obubasu na mitego kati yengo ejja genda ewali enkoko naye nga waliwo omutego gugikuba amagunju gasigalewo Ne Dokita ng'omuntu yenna abeerako ne bamenta yo gamba yitageetaaga amagezi gabanambooze bonna b'ogamba bamenta eno people power gwe mugijjo gw'abayimbi okusituse ati genda weebuuze ku Ssenkubuge oba weebuuze ku Kibuuka okusinga okwebuuza ku Nambooze kubanga Ssenkubuge yajja naye n'ayitira awo emmotoka zonna ziba mmotoka naye waliyo Toyota waliyo Nissan waliyo Volkswagen waliyo n'endala nyingi n'ezonna zibaki enywa yaazo n'entambula yaazo n'enyingiza ya jia ya njawulo kati gwe kibi okubanga kitegeeza nti bw'otandika okuyingiza abantu abaali mu eddambi obufuzi mu kibiina kyo ogenda kubanga embizi etaweta ng'oli wawanu kyano bw'oti kyokka mu mupiira tubeeramu n'obukodyo obw'enjawulo gye bayita 442 433 babeera na formations kati Bobi Wine olw'okuba ayingiza buli kakicya mu kibiina obukodyo bwe tubumaze obulaba kyokka Museveni ye eva akweka obukodyo bwe n'akulagako kamu gw'oba okakuba nga ajjayo akalala y'obote obote yagamba nga nina obukodyo 99 kitegeeza nti bwamuyamba ofuga Uganda ebirundi eki kati gwe oza n'akodyo kamu koma nnyoko tukalabye what else kiki olina mu nsawo abantu baki babadde baagala besigye ebbanga eggwanvu besi yabadde abasuubira nti ayina ekipya kyazzaako naye gwe tukulabye kubanga oli muvubuka omuvubuka mwange okusikaninga obwongo bwe kasobera ng'oli wansi wa myaka 4 okudda wansi nsobola okusikaninga obwongo bwe nembumanya nemmanya kyozzaako enkya kati ate besigye olevu ate nekira besigye mujaasi
besi je mukubera omujasi abajasi bayina bingi batogera chovola anti abantu abadde bagenda nga bagala besi je bagala besi je because kasera jane bwabera nga military person yabakakasa wadde batu wangu de nina chenzi zako abantu bagandi watu ngeri jati omujasi ada chakola chi tazako people patu jiravye ina kodiaka koma nyoko nenga tumaliriza doctor your projection of people power mubanga wirida ko maso ha muganda wamba people power kati yeringe jeri budde mukubo makati emoto kazizo kuita waga ngate zililinye ni waita wao webigeri na alikola chi oba ne batalirinye kizibwo okusula ke mitwale 5 ku site sikweya notamula notuke na akula bino kasa bo kasanga wo then oli mulongo kati survive ebera antono lwaki nti a good efuse kiddukiro kya bononyi bano nti nero twaniriza abantu kinana nze bwetani ke kibina kye byo ufuzi kiba ne membership card ekisoka tomala gayi ya wagenda ko mu kibina ekira tojja tuli kulutinga mulembe muto bana bato kuba toyina kyo filwa tonya namboza toyina kyo filwa tonya munyapo not the door is open buli omwaji abamwaniriza kibi kye kye bibina chokaba abantu abajja mu 7 buli ajja mu kibiina kya musingo okutegeera era obeera wansi bw'oyagala okuyimuka nga kuba ngaakuzaawo kubanga alina obusobozi mujasi omujasi tajjayo bukodo bwe kubumalayo kubanga ekigambo kye bayita sirikaali kitegeeza ekyama abajasi bayina ebyama kati civilian ng'ate muvubuka taba na byama kati yakkiriza buli avudde gy'ayagadde asule ewuwe ne mulimu ababbi ng'ojja zzukka nga kubye kalifoomu kankomaawo.